tu preachinga obumu masekati gaffe abana baba jasi ate netu gezaako okusala empenda ezisobola okukulakulanya okukulakulanya embeera y'omwana wa mujasi tuli wano ejinja rakozi jetulina mu association yaffe ng'abaana baba jasi tuli wano association eno eina membership y'abaana 10 sofa betulinawo nga tugatta wamu abaana b'abajaasi abajaasi abalamu abajaasi abaafa n'abajaasi abasaabi at the moment so twagala okukunga nsaba okukunga abaana bonna gye bali bajje batwegatteko association eno y'amaanyi Jinja Referral Hospital enjali gye libaddemu libadde eddwaliro nga lirina obukyafu bungi naye omutima abaana bano gwe balaze bavudde mu districts zonna eza Uganda era esira balitadde wano mu Jinja yaddala Gaddafi Barracks naye batunuulidde nti obuvunaanyizibwa bwabwe nga bannayuganda okulaba nti bafunako ekintu kyonna kye balaga eri abantu nga yaddala mu kuyonja eddwaliro